the name. Yes, mbalamusiza mbalamusiza bannange ngawe guli omulamwa mbasaba mu sharing video eno sharing a video please. I'm on my knees, I'm begging you to share this video. Itamuno nina information jengendo okubawa emwe kabya. Emwe kabya. Information jengendo okubawa emwe kabya. Information jengendo okubawa emwe kabya. Mwulira. Information jengendo okubawa emwe kabya. Muninde ko katono temuvu. Yes, muna nsonyi wa mbadde ngenze ko shortcut. Please. Nambalirwa Aisha nkulamusiza buli atuuka sharing video eno. Mbega yiride buli atuuka sharing video eno. Please sharing video eno kitambuze. Obantu andikire wa
byokwogera ko nga bingi oba ntandikire wa ebyokwogera ko bingi Prince Ibra mbadde nkusaba I can locate your location kubanga simu yonjira ba location kweri nsobola okulocatinga Nenga Bobby we yatugamba nti we don't want to apply violence on you because you guys are masters of violence. Stwagala kola violence. We don't want to apply violence on you. Ochitegera. So mbalamusiza nyonyini. Kansoke nga muganda wange Fred bwagamba ekiggula luggi okusooka njagala warning eno njagala muntagingira omukyala gwe bayita Farida Nakazibwe njagala muntagingira omukyala gwe bayita Farida Nakazibwe muntagingira omwami gwe bayita Kasumba Farida Nakazibwe musazeewo mubeere nga mwe mutula mu kimu ne dictator tuvola banga Farida Nakazibwe kati gwobera every time you appear on air bakusasula Farida Nakazibwe mbadde nkusaba kubanga ebintu byombimanyi nnyo va kuoyo na mmere simanyako akuliko nienze nkumanyi nnyo okuve Masaka Soweto gye wabeeranga Farida Nakazibwe mbadde nkusaba mwannyinaze Mbadde nkusaba ebintu byoliko please zayo sente za Museveni omugambe nti tojja kusobola kugula bannamawulire Farida Nakazibwe nkwegayiridde mwannyinaze nkumanyi bulungi nnyo okuva mu kyalo taatawo yali musajja mugagga nnyo manyi bulungi nnyo ekyatta taatawo omusajja omusiraamu oyo manyi bulungi ekyamutta Naye mbadde nkusaba. Farida Nakazibwe nkwegayiridde. Bampita kojja omugezi. Mwena mutaginge Farida Nakazibwe mumugambe. Nti singa tolekera movement. Va ku bano bannammera abakuliko abakugamba mbu simanyi atomanyi. Naye nze nkumanyi kuva ku kibanja kye wali oyagala okutunda mu kyalo. Okuva ku kibanja. N'ekya tataatawo okimanyi bulungi nti gwali muze gwa maamawo. Bobo bwa malaya botambuza. Chovola ba omuzego gwava kuki. So Farida Nakazibwe njagala okugamba. Nti singa tove kuba na Uganda. Labe mbona abona je tubona abona. As I'm talking to you. Waluwe mirambe jinyuludua mpiji. As I'm talking to you. Waluwe baganda bangabali mosi safe houses. Waluwe baganda bangwe bakidnappinga as I'm talking to you. Mwe mwandi badde mukozesa platform za mweze mulina. Nemukera kumacha nemugamba bannange enough is enough. Because this thing is centered in Uganda. Museveni kino yakikola intentionally. Najja wano nembagamba. Bannange nembagamba nti Museveni agambye agenda kumalawo Bobi Wine n'akabondo ke. Ekintu kino yakyogera. Bannange singa mulaba Museveni bobo yagala okumanya Museveni fe tutunula mu history we. So Farida Nakazibwe bannange mumuntagingira omukyalo oyo mumugambe nti waliwo omusajja bamuyita kojja omugezi naye kitaawe bamuzaala Masaka. Farida Nakazibwe bakitaffe baali ba Luganda bobo badde tokimanyi naye kyattataatawo gwali yali problemu ya maamawo. Farida Nakazibwe ozeeyo mu kyalo oyagala wali kalitunsi omwanyi gwe watunda akabanja ka kalitunsi okuvedda gwe Farida Nakazibwe oyagala ssente olinga maama Fina kyovola wange odetinga ebyo ebisajja ebikadde bijjajjaabyo. So please mbadde nkusaba Farida saagala kukugenda kubanga nze wenna njakwambula wenna tulabe bi hijabu we panka simanya omaze okwekuba make up simanya we kubye meka
omazo okuba make up oba ya mirundi emeka tosobola kujja mu kamera ngolinga kojjo mugezi nzo jja wano nongamba nkusinga emyaka ninja kale otunule face yange ne face yo. So please mbadde nkusaba please Museveni bwaba agamba nti I'm going to crush all the Baganda. I'm going to crush all that Bobi Wine gundi. Museveni means business mwe. Mwe mwena abajja wano ne mugamba nti ekyo kisajja kyetegeza bwetegeza. Museveni problem aina abantu abamuli emabega. Those are the very notorious. Those are the very bantu bakyamu nnyo nnyo. Oli omusajja oba alinga kikyovola banga yakuvaayo n'akugamba nti yes stan. So ntambuliza video yenu. Mungambire Farida nakazibwe nti kojjo mugezi akuwadde ultimatum bodda muno yasama nja kujja wano nkwambule Farida nkwambule bwenti nkulekenga ukola ki. Okitegeera? Nja kujja wano nkwambule nezo make up ze wesigeze make up omanyi wekuba powder no wekuba foundation ni wekuba make up ni wekuba chi. Wewe na wena wakukanika toyunza kujja ku myaka eja kojjo mugezi gino jengenda mu atanu ngo cha ina face ngene kutali okutali kadde ka foundation ochitege. So please mbadde nkusaba ebintu bino bikoleje obinyonyoke mwemwe na mwemwe mwandi badde muvayo nemuvayo nemugamba bannange bikatwogerero kubanga ekintu kino kiri mu Buganda. This silent genocide eri mu Buganda mu Busoga. Imagine abantu betutalabako every day abantu betutalabako bebatwala wallahi banji nemwe Farida nakazibwe mutandika okutambula nezijjana baza mwe nemugano okwogera kube ndabye kano ka mayeganga kejegeza mayeganja galo kukugamba mayega wakera kumacha fe kabaka gotumanyi aliwo kabaka tasirika kabaka wano bali batwale ttaka yavayo na agama nti ttaka terina mipira lijja kusigalawo kabaka yavaye kigambe ekyo nakyogera naye kabaka nze gwembagamba nti kabaka Ronald Muwenda Mutebi tasobola kusirika nga alaba abaana be bagwawo bwe bati. Mayegabo boyi nache wakola kabaka nawe vayo chogere. Mayegabo boyi nache wakola kabaka vayo chogere. Wano kukayunga riots. Okwaliwo kwe karakasa kwe kayunga. Kabaka Museveni ya mwega irida. Kabaka mbu agende state house. Kabaka na mugamba nti omutite gusitukira kinyonyi. So mwe abaganda njagalo bagamba mwe abali wano mwenna bwe mutefeeko ne mukwata kama yega ako nga mwawulide gasumba bwe yakugambye nti mayega RDC wa Museveni. Mayega RDC wa Museveni. Singa temuveeyo ne mukola ki ne mwerwanako kabaka wamwe takyaliyo. Kubanga singa kabaka bamwa abaddeyo yandi badde avaayo nayogera ku bintu. Bannange mamuzanyisa ekintu ekigenda maaso wano. Mwe njagala okubanyumiza bakitaffe baatugambanga mwe abataaliwo. Bajjajjaffe baatunyumizanga. Abantu be mutukula abo baabonaabona nnyo. Ye prior to that Fred Rumbuye yazeeyo wano ng'akunyumiza. Museveni we yali mu gavumenti y'Obote. Abantu abaafanga. Museveni be yagenda Tanzania bas Museveni basinikinga ngekiro ne bajje mutukulawo ne battanga abantu. This is what is going on. Mujukire mitiana, mujukire kasanda, mujukire everywhere. Okitegeera? So njagala okubagamba mwenna ekintu kye tuba tuwogerako ekintu kiba tukimanyi. Osegere, ekintu kye tuba tuwogerako tuba tukimanyi. Bannayuganda bannange njagala okubagamba tusigazza venue ezi.
tusigaza venue meka biri. The more we keep on, the more we keep on, bana basajja bali eyo ba planning. Njagala mu jeno nusfa nakugo nayogeddeko nawe jeno nusfa nakato. Jukira yesterday nayogeddeko nawe ne nkugamba nusfa waliwo abantu abaku trading. Nusifa waliwo abantu abaku trading tebali mu drone kulika abakazi babiri na abasajja babiri jeno nusifa nakato ochegera jeno nusifa nakato waliwo abantu abaku trading ochiwulira jeno nusifa nakato boba tonna manya abantu abaku trading. Ila wechiba de kugungu ndiyo no mwana go to temuwa, go to te erubaga. Kwa cha. Nze to erinya sija kulio gila ne njira mkukua kundi. Mkua nugu nusfa bade njo gila na hii. Kubaya posti nze ngabamu jize. Anyway, jeno nusfa nakato. Waluwa basajja ba SFC kansubire nti ovuddeyo erubaga kubanga njogeddeko n'abantu wano ne bangamba nti oli okay. Naye Nusifa bakunoonya kukidnappinga kukutwala Nusifa please. Nusifa please nkwegayiridde mwannyinaze nakubidde simu eggulo nenzo kunoonya wano ku simu bannange naye namanyi Nusifa wali. Ne wankubadde tanagira kati Nusifa bakunoonya kukidnappinga kubanga bakimanyi oyo mwana. Oyo mwana gwe rescuinga. Oyo mwana gwe rescuinga omwana yaine ebintu bingi nnyo byamanyi. Omwana gwe rescuinga aine ebintu bingi byamanyi. So jeno Nusifa nakato olina waliwe motoka ya leya. Motoka ya white motoka bangambia motoka chimama. Erina endabirwamu eza black zine motoka fewane wafe tuziita 4x4. E kunonya. So please Nusifa, please bwoba otambula wegendereze. Nusifa please nkwegayiridde. Bannange njagala okubasaba mwenna mwenna abangoberera. Bwe mulaba abantu abavuma mubaleke. Mukama waabwe abaggulirewo internet olwaleero mubaleke. Mubaleke abantu abavuma bakole ki? Bavume, baleke, mubaleke bavume. Batuse, batukoze buli kimu, batukoze nera stilu bacha atuvuma. Nibabana atuvuma emirundi emeka. Nze bwobojja wano okuvuma kojo mugezi n'omuvuma akalevu, n'omuvuma obukadde, n'omuvuma ki. Nze, I don't care. Awo nga mvuddewo. Bana Uganda mbasaba mwenna. Ono mwana Nusifa nakato gwali naye. Mwamula baba. Balamu baruga haire nkuwereza message. Baza mbala munjagalo kuweleza messaging nkugamba with the strongest language. Bala munchimanyo inaba sirikale banabe bakutambulirako. Okay, Nusifa ngambye tali safe. Bananga basirikale, baba soja azimwe nawe muli. Jeno Nusifa nakata vakumpeleza message katia ngambye mutali safe. Ekintu cha jeno Nusifa nakato chino mwana gwali ko kivaludda wa. Echento jeno Nusifa chariko. Chivaruda wa oyomwana Alan. Gubaki jinapingoyo neba mukuba. Bala muba nubibaba kunganya. Bala muino muzene kagurupu komu genane mukunganya abana. Oroku baba na mwaba fura nga bavu. Abana bagenanga bakolachi. Nga bajja ne bakola emirimu gyammwe. Kati ono omwana lwakuba yavaayo mu kamera n'agamba nti nze nzizo okulya ssente za Museveni naye nze ndi wa Bobi Wine kye kyamubatwaza ne mumukuba. Ate mukimanyi nti amanyi ebintu bingi. So please Balamu nkugambye Balamu oyina muganda wo wane yuke gwe tujja okutandikirako. Era nze bino ebintu newankubadde Bobi Wine agamba nti tetuli violent. Ne bannange tugenda kutuuka ekiseera naffe tukoowe. Temulowooza nti ffe tetuli bantu.
Bina bintu Bobi Wine ni wankubadde otugamba nti tetubeere tukuume obuntu bulamu. We cannot keep quiet while our brothers and sisters are being killed. We can't. We can't. Tetugenda keeping quiet nga baganda baffe babatta. Omanye ekiri empigi. Omanye ekiri empigi mu ggwanika. So bala mungu weleza messaging nkuwoninga. Muninde ko katono temuva munansonyo ebintu bino mbadde supposed be kolanga nga tuchali mbuchi naye mushyaringe bannange ekintu kino wekituuse bannange bato nkugambye bino ebintu biri centered in Buganda okuddayo ku Museveni kye yakugamba nti this Bobi Wine group this Bob I'm going to crush you oyo omusajja ebigambo byayogera akola ki omusajja ebigambo byayogera babi meaninga ebintu bino twavuddeyo ne tubikola mu ne audio. Ebintu bino abantu bavuddeyo ne babikola mu audio. Ne tuzikola mu video. Okiwulira. Kati njagala mwenne mwenna babadde bazannya. Abantu bavuddeyo ne tuzikoze mu videos. Tuzi exposing it. Tubagambye mu sharing. Abantu bwotabwotu guya batonda. Guya batonda. Usubidde onatambeka okusigaza entebe yo. Onatambeka okulaba nti oli mufuzi atagenda kuva ku ntebe. Onatambeka. Kaddaaki wallah ojja kufa. Ojja kufa na buli muntu yenna gwosse. Yedde onaba ofudde oli mukafiri. Allah onaba takusaasidde. Ondasiramuka. Ate nsaba aleme kusiramu lufe ng'oli mukafiri. Osobola okubanga akubonereza ku buli mwoyo gwosse mu bulya z'amaanya. Omulu gw'entebe usubidde oli kkuta nti kati lina ebbanga lyenfuze ly eryo omale kkuwa ggulu n'ensi gwe ofuge eggulu n'ensi ofuke ddala Katonda okusiime nti nti ofuze olwo oli ku bitonde ebyotalatonda otiyimbula abaana b'abantu abaazaalibwa Allahu musta'an. Abantu batalina musango gulokuba olwanirira gwobuto gwo oda olina envi okaddiye fesi erina efaanana ngaeyaki sijja kuvuma naye tokkuta kunkumiro ya byonna ettaka lye ligenda okulya nvunyu kutte bameka kiina kutasa kufa gukenyini nyina uli mwoyo gwonna gwena kukulumiriza muntu anayo. Bameka mbakulembeze Allahu tabaraka wa ta'ala bazazikiriza tebakumanyira je yadde maanyi oli munafu oli munafu ge mazima kotutte otya oli munafu kisajja ggwe kizeeyi oli munafu wallah oli munafu nuna tutere tufaye tuggwa oli munafu. Nuri le je Firauna al-la'in yekum kuba mufanana Allah bazikiriza atya bali baloza baamani kusaba Allah kutasiku oyenda sababu Israel Firauna kusaba Allah kutasiku kisajegwe ngawe yatasira banu Israel Firauna الله جمع إذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب مجوكي وتوبا تاسا توبا جاكو فرعون أوي أبا توبا فرعون توبا توبا تاسا كون توبا جاكو يسومونكم سوء العذاب وابون ليزن يبون ليزن يبون نبي أبو ليشكا يبون ليزن يبي سوء العذاب نبو تقولوا الوالي روا توبا بنتو بتا بوني جيزا بوني ليزن من الرفين نبو تلوكو نيه ونطماني سوء العذاب هو اللي زي بتقول يا الله وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ناول والي يقول
ذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم ذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم ما إيه كوكو مكرو يا منا الله مزكي إذا هو من معه من الجند نجد فرعون ولتمولي لابوت tuina butandikira kulinganga Allah obuyinza w'amaanyi wakati mbali bamudduka Firauna bamudduka Allah basaside basomosa omugga basomosa ennyanja ne bano ne basuubira nti amaanyi gaabwe gasobola okugisomeka gyoli bye bajabulizamu Allah n'abazikiriza n'omukulembeze waabwe bakulembeze bameka igwe nno Uganda yoli mukulunkanira Uganda katundu we kati ku nsi abakulembeze bafuze dunia namba dunia banamrud bafuze dunia namba Allah abagiye watya nsiri nabakuba amasapatu ku mutwe ensiri erimu okumunywa ku musayi etereumulemu kwawe were banange it's very touching it's very very touching Museveni singa otubuulira kyotubanja Museveni n'abantu bosinga mutubuulira kye twabawa Museveni okubabudamya nga muva e Rwanda we did not do any mistake Museveni okubabudamya nga muli ku mufu mkaa paka simu majukire mwena mwena mujukire mwena abalaba video yange eno mwena abalaba video yange eno mujukire gye mwava mwali bapaka si mwali bambugu naye if this is what you have paid us okutulugunya nga abaana baffe okutta abaana baffe Museveni si gw'osoose I want to promise you this namwe mwenamwena abajja kuno ku Facebook nga mujja wano for the only thing we are doing is kujja kubuulira abantu baffe what are we supposed to do nema na Uganda please the only thing is bwe musharinga video zaffe zinabantu ne bafuna information That's how we are going to save ourselves. Mwe Museveni muchimanyi. Mwobulamu wa mwemuma. Okuto muntu, it does not cost you. Chiringanganze wengede kumachane nyo akachupa kano. That is how you take a human being's life. Obulamu wa Natasha. Golowoza buli nganga bwebuti. Obulamu wa Muhozi. Olowoza buli bwebuti. Obulamu wa Karujire. Olowoza buli bwebuti. Museveni, you are nothing. You are nothing. You are just a piece of shit. Osobola kubera ne mu toilet ngo sindika boti ngo li mu toilet otudde ku ki toilet ekyekyo kyotambulirako. Wallahi Mungu nakulaliza bie mabega. Museveni gwe n'ogenda okulaba ngofura. N'ofuna complication. Museveni gwe okukukagaza nti you are nothing. Mwe bamuhozi mwenna mwe bajjana nti Museveni mwe mwenna mwenna bakomandinga zi drone zino. Mwe mwenna mwenna abali eyo mu safe houses. Njagala okubagamba nti oyinza okubanga oyogera bwogezi. Olaba olulimi luno luli surrounded by enemies. Surrounded by the enemy gana amannyo gano mugalaba. Take an example gwe Museveni. Gana amannyo gano bw'oba oyogera ebyo ebigambo you will crush me. You will crush. You will crush. Wallahi olulimi luno ogenda okulaba nga Ozanya ne Katonda. Ozanya ne Katonda. Sigwa sose. Omusajja omuwulidde seeka bw'akugambye. Waliwo banamurudi. Waliwo ba Firauna. Bonna bonna b'omanyi. Eyo chwezi ya mwe empire. Nga b'omanyi. Bwe baba siriza. Ne baba malawo. E Rwanda bahutu. Bwe baba tani. Bwe baba malawo. Museveni you are nothing. I want to tell you this. Ate nkugambe Museveni. Buinzo kera kumachanga Allah kuwada adhabu. Museveni gweno kera kumacha. Ngo ine chintu echikuruma. Nge chintu echikendo kuonya. Ye biwa ve mabega. We buchafu wobu ve mabega. Nga umano kuwa mtoilet ngo ulia. Museveni you are nothing. And you are a coward. And you have demonstrated that you are a coward. You have demonstrated that you are a coward. Because omuntu ali strong does not do that. No kwato mwana alani, no mukole bebe, chusibu, sibu. Even if you don't do them, you yourself. Every ate Museveni njagala Allah akutte nga toto de shahada gwe msajja gwe. Njagala Allah akutte. Sibi nonti tukukwate, tukuteke wali kalaba. Because each and every person that you have killed...
Ever since, wallahi Allah agenda kuvu kolachi. Allah agenda mukubanjako one by one. Abasajja be watta abalina imani baseka muzata. Abasajja bose ba reverandi. Abaana b'abantu n'omala n'okubareepinga ne mumala ne mubatta. So bannayuganda, please, njagala okubasaba, especially mu abali mu Central, n'abali mu Eastern Uganda, n'abali mu Northern Uganda. The other parts bo bali okay. Ne lockdown tebakwatako. Lockdown mugirabe eri wammwe. Mwali mulabye wensi ng'abaana tebasoma. Nze namagamba singa coronavirus jali ya Uganda. Yandi badde asokera ku Museveni oyo. Nata mukazi we. Museveni, you are a coward. Njagala okugamba Museveni, one of the good days. Ogenda kukera kumacha. Nga buli kimucha nacha necha alichikuwe pansa tochirina. Nga kojo mugezi gwokera ku macho kunonya, Fred Rumbuye gwokera ku macho kunonya, nga ate fetu kunonya, nga fetu kuwa amazi. Nga Museveni nze nasoma eldale, nga nzija nenkulabirira nti, nga nzija nenkuchusa no kuchusa, oba wenyaze, oba tewenyaze. Nsaba Allah kubezewo, olabe banna Uganda nga benunudde. Nsaba Allah babezewo momwe namwenna mulabe banna Uganda nga bambadde engule, mulabe kye tugenda okubakola. Naye njagala okubagamba ffe kino ekintu twakiyingira nga tukimanyi. Ky'ova nabagamba mwemwe namwenna kye mbasaba nti Honorable Nambooze yatugamba nti muddeeyo mu luyimba lwaffe olwo lwe tuyimba. Olutalo nga luwedde. Olutalo ekyo musooke mu ki-underlining ekigambo ekyo. What is involved in olutalo? Luli luba lutabaalo. Kati Museveni njagala okugamba ffe twajja mu kintu kino nga tuli well prepared. Well prepared. Tuchimanyi you a blood sucker. Tuchimanyi ogenda kututa fena fena otumalawo. Ne wallahi ababagenda okubeerawo. Bajja kera kumacha bagambe nti bannange batulwaniriranga. Bakojjo mugezi batulwaniriranga. Bobi Wine batulwaniriranga. Basegirinya batulwaniriranga. Banusfa Nakato batulwaniriranga. Okitegeera? So njagala okubagamba. Olutalo, we know what is involved in olutalo. Then ilulinga luwede, tetuaga amanti ngaluwede, then olutalo. We know what is involved. But edi mutwe nebo naba kuwata na utabata. Kubanga naba gambia wano. Nti edi mutwe, Nubian Lee, Selector Dav, kundi, Dani Majiki, Msubuga, abana nga mukago wa musanvu, wa kumi. Tagenda kubata. Nego subira nti ogenda tukolachi. Atene chine chila na nchi kugamba Museveni. Gwebo wato labanti, there is something coming. Take a look at Bobi Wine. Family ya jikuteyo na ajituwala outside Uganda. The very same thing that you did. Wakwata family yo na ajituwala Sweden. Kakati gizige nda kwa habi kempira. Benefit of doubt jetuku wadoji manyi. Kati olimu kupapala. Muli mu parliamenti mugamba mbu mulina okwongeza yo ekisanja ky'omuntu mbu talina abadde mu political office mbu alina okubeerawo paka simanya emyaka emirala musanvu mwagala kwongerako ebiri nebe munaateekako emirala kikumi. Museveni, you don't own this. HB muli bakafiri. That's your biggest problem. HB muli bakafiri. That is your biggest problem. Okitegeera? Temumanyi nti bukera encha kumacha. Museveni jukira. Mwemwe na mwena wakole bintu bino. Wallahi, you are a piece of shit. Mwemwe na mwena mwemwe na mu toilet mufulumya yo perfume. Oyo boya galo kumanya nti you are nothing. Allah subhanahu wa ta'ala agenda kumacha na akwebasa. Ne ugo manyiru wacho zukuka. Na akuta one of the organs, some of your organs nezirekera okufunctioninga. Some of your activities nezirekera okolachi. Chovola wanga bakuita kwebaka. Museveni guo inzo kwebaka, inzo kera kumachanga, baku kubaku, wanga baku zuu. Nga tosovola na kuzuu kuka. Nga drone ite yaku yambie. Ebi, yewe panka panka, ebi, AK-47, nga tebi yaku yambie. Omuntu ataina bukkiriza mu mutima gwe ky'ovola ba eninga apu ng'akola ebyo ebintu eby'ekisiru. Omuntu omutiitizi ky'ovola ba nabagamba wano omubbi yenna
omubi yenna bwabba ekisinga okumukwasa kuba kumaga maga naye bw'ojja n'obba n'omayindinga yo business bw'oba odduka n'odduka straight tebasobola nakukwata. So Museveni, you are a B, you are a olimu coward. I don't even want to spend time on you. Okay, kati awo nga mvuddewo. Awo nga mvuddewo. Njagala bannange. Abantu abasinga mwabadde very sad. Mwawulidde bubi. Era naba NRM bavuddeyo ne basanyuka nti no kooti yagobye obujulizi bwetwabadde twagala okwongezaayo ku Museveni wenjagala mukwate kalamu n'olupapula mu kooti eggulo bagobye obujulizi bwetwabadde twagala okwongerako ku Museveni naye Nuupu legal team njagala kubagamba mujukire na bagamba ko the other time mamanyi Nuupu legal team muri full of jubilant and ambitious ba wameri segona whatever tugende nenja galo kubawo ninga nti lukwago oyo bwalesembereza ni wankuba dine abantu be yaba wanemu be very careful about lukwago kino njagala segona okitegere. Mwema na mwena lukwago, very good nti temwamutadde ku pano ya ba lawyers. Ne be very, very careful. Lukwago, you are a double agent. I am telling you this. Uchitegere. So, njagala mutegere. Mwavude yu mwema na mwena ba NRM ni mwema amanti Nuupu mujikubye. Mujikubye akakagoba muka wangude. Ne njagala baga amanti. Fetwabadde tukuba jinja mu kisaka njagala mute making a sure nti fetumanyi what is going to come out from the Supreme Court tumanyi what is going to come out from the Supreme Court we know it very well era bobi yakugamba nti the last resort ewasemba yo egenda kubera gwalaba video yange gw'omuntu wa bulijjo. Koti ya fe, bana Uganda bobi ya bagambi enti mwaba, na Uganda milioni ana, mwetanu. Muko muleta abantu, muleta amaso, mulina amaso chenda. Mulina amaso bameka, milioni chenda. Mugenda kubeera nga mwemuke, mwalaba, byonna byonna bobi bia itamu, neba musuze bweru, neba mukolachi, neba mukolachi, neba mukolachi. At the end of the day, mwemugendo kujajinga, mwemugendo kuwa Museveni final judgment. Mwe mugendo okuwa Museveni final judgment. Kati febe tuwa ya gadbe. Museveni yela lila. Era chovola wa mwami kashirinji ne mwami biencha. I don't know where did you go to. Nze saso wa mateka. Nihinja galo kuga wa manti ntege ila wa mateka. Feche tuwa wade tuwa gala. Tuwa wade tuwa gala. Kubanga. But na Uganda batu gamba nti. Why did you go to the courts? Wachi mwage na mkoti. Ochitegele. Wachi mwage na mkoti. Echatu tuwala mkoti. Because tuwage na mkalulu. Tuwage na mkalulu. Atepe tuwajituge na mkalulu. Tuwaba gamba. Nga wanonze naba gamba. Nemba gamba. Nti tuwage na mkalulu. Ngabi abaka machimanyi bulungi nyo. Nti in case of a pandemic. Nti wababa o pandemic. Ngabe mclaiming anti Uganda wali yo coronavirus. Electoral laws ziku gamba nti you suspend the laws. I mean you suspend the elections. Which Uganda. Neme mugamba. Nti Bobi Wine teyakwatiwa. Teyalimu under house arrest. Bobi Wine yagano kugoberera SOPs. Owa mwa asoma luda wa njagalo sharing video eno gamba abo bakashiringi namwe nabali kuna ba NRM chovola wanga muse education system yafe because you are very very damn stupid muri basiru nyonyonyo bwe mukera ku machane mugamba nti Bobi Wine yagano kufollowinga SOPs oba government restrictions
bwakugamba nti in case of a pandemic bakire inze bottom ne batekuterawo basement ne bakugamba nti in case of a pandemic suspend the elections mwagenda maso ne elections Museveni yene mumuwa free lancer ye Museveni everywhere ya campaigninga nagulawo factories ezozo na video tuzirina Museveni yalabibwa akonga ava javudde yo smaya ja claiming ewawe najja babalamu ne bamugulira abantu ne bajja nga bonna bonna bali kumpi tabakoze social distancing kakati Museveni yetu agala kumugamba ye mama tata ya coronavirus so mwena bidde nti waliwo ziri ensonga za feze twabesingirako ziri ensonga abiri mukaga kyemusinga okutya bannayuganda bannange nsaba munsharingire video eno mutereze abantu kibasinga okutya Museveni kyasinga okutya kwe kumumanya twabagamba Museveni ya tasomanga ko yakoma mu P2B atena yo yajigwa chovola banga Museveni omulaba education system yafe because tajitegera kintu kiitibwa education era wano we bataddeyo nti twagala tuongereko tubuzo ogundi wa Museveni obuyigirizwa ba Museveni ne mukisuspendinga ne mugamba mbo budde tebukoze eki muddeyo musome mwami kashiringi ne mwami byencha muddeyo mwe basimanya bakeke karugire muddeyo advocates musome 26 gundi ze twasete kayo mwami ze mwa acceptinga kakati omwana azalibwa ntya ntya kulwokuna omwana azalibwa ntya bannayuganda bannange temugwamu maanyi tukyalina ebintu ebi the world is watching this case more than any other world ensi zonna zigoberera omusango guno etezo 20 ensonga abiri mu omukaaga zebawaayo mulimu ensonga egamba nti Museveni takirizibwa kuddamu kwesimba mu kalulu ke Uganda. Mulimu ensonga egamba let Museveni never get involved in any elections in Uganda. Mu nsonga enda muntu agamba nti okulonda tekwali free and fair. Nabagamba wano we are not looking, we are not petitioning to get our victory. Because if we petition to get our victory, meaning we justify that the elections were free and fair. Njagala wano mutegeerewo bulungi nnyo. So eri annex je twateekamu nti Museveni taddamu okubeera mu kalulu ka Uganda there is a reason lwaki twateekamu akantu ako kubanga kooti egenda kutubuuza nti lwaki temwagala Museveni addemu okubeera mu kalulu ka Uganda because he is not a Ugandan because he doesn't have education credentials tiyaso Museveni wakoma mu P2B. So bannayuganda bannange kino kye twabadde tuliko yesterday n'otunuulira bajjaaji bajjaaji mmwe jaji Winyidolo jaji Stella Alachi ono gwe mulaba bajjaaji aba abali ku pano bannange temulowooza nti we are expecting you judges to okusalira omusa kubanga byabakama yavaayo yavaayo na akistatinga categorically clear ate ne kino tukiina ku video nti you cannot give victory to anybody who did not appoint you nti tosobola kuwa buwanguzi ku muntu ataakulonda kati jaji byabakama we yayo jaji byabakama twabeeranga wano nga tukugamba nti bayinza okukeera ku machanga bakubuzizzaawo naye ate Museveni wokera ku macha jaji byabakama n'omubuzaawo ekyo kyoyongera ku justifying and the elections were not free and fair because yego twawabira so bajaji zibana abali mu koti bajaji zeyo panel gye mulabe yo yonna yonna abamute tumamanyi abamute mubamanyi mwetaga okubamanya abooluganda Baganda bange mwena mu struggle omulimu gwebale eddala kakano mukulu Fred nkuweereza obubaka buno
n'abantu bonna bonna abali active mu struggle mwebalire ddala tusiima ebintu mubitambuzizza nga bwe birina okutambula. Akano emisango gino egyawaabiddwa nkakasa ttiimu y'abali mu struggle nnungi, naye yalondeddwa abasajja b'omusajja Rutabayisirwa Tibahaburwa, mutabani wa Kaliikyezi Museveni, ejja okumuyambako okubuzaabuza emisango gya Banuupu bonna bonna okutwalira wamu n'egya His Excellency President wa Nuupu. Olukalala luno njagala ndubawe abali ku abo abagenda okubeera musango ogwo mu kkooti eya waggulu High Court. Kusookera ddala erya Kibita, erinnya sigenda ddiddamu, nsuubira buli omu alimanyi. Awulidde musajja ali charismatic nga bamumanyi. Ye mutonno mu abo abali ku kkooti esembera ddala waggulu. So yeyambise emyaka gye okubuzaabuza emisango egisinga obungi, nga olw'okuba bali bajjajja abakaddiye abawa abasekuritale b'emirimu gyabwe obutabafaananako ono ebyo bye yabyewandiikira Ekibita. Osijja kwongera mwogerako okuggyako njja mugeraageranya ne ku byabakama abo bombi bassa kimu, byabakama ne Kibita. Owookubiri Stera Arachi oba Araki, mukyala mucyoli Stera yafumbirwa omwami bamuyita Amoko. Omwami yo ya ambasada wa Uganda ku UN, DC mu Washington. Omwami ava Nebbi, naye Stera yasembesebwa omukulu Ogola, Justice Ogola. Ekyennaku mu byo byonna byonna, Stera is a cadre judge. Namatuula ku lukiiko lw'abajjajja abo era nga bwali omulamuzi with a flat law degree. Kakati muwulirize, muwulirize nga batunnyonnyola bajjajji bano. Gwe batunda. Muwulirize nga batunnyonnyola bajjajji bano abatuula. Kuliko oyo omukyala Stera Arachi. Stera Arachi oyo mwamuwulidde. Eggulo yabadde abuuza Ssegona nti avidaviti eno yajja etya n'etuuka mu mpapula zaffe. Waliwo Basseggona avidaviti gye baasindikayo. Yono omukyala Stera Arachi oyo gwe mwalabye, oyo Stera Arachi. Baawa bakugambye bawe mucyoli. Stera Arachi ono gwe mwalabyeko, bawe ye ambasada wa Uganda mu UN. Nga we mugenda okubiwulira. So bonna bonna pano nga be mugirabako yonna yonna, okuva ku Winyi Dolo, okuva ku Stera Arachi, Kibita, simanya, twala tugende, bonna bonna bakada ba Museveni bonna. So please uliriza information yeno, uliriza information yeno gwe bomala okole ki. Olukalala luno njagala ndubawe abali ku abo abagenda okubeera mu musango ogwo mu kkooti. Kwatayagalira ddala Baganda era kyabaviirako okuba ab'omukwano omulungi ennyo ne Museveni. Owulidde? Era kakati mwami Ogola newandibadde yawummula n'agenda yeekweka eyo mu bakadde. Owulidde? Bwe yeekweka mu bakadde gy'asinziira n'aleetaleeta bakada judges nga baba appointinga okujja mu ki mu courts of law nga tebakoze interview. Nga omulimu gwe kwa kudeployinga ba judges, tebajja na ikola interview, tebalina qualification ziri awo bafuna emirimu, ne babeerayo okusala emisango egya movement gyefunamu
nginyigiriza abantu banna Uganda. Stera. Stera alina enkolagana eya personal, jituita personal relationship ni mchara Janet Museveni. Oruo kuchayi wa buhaba ganda ni Museveni, mchara Museveni waina gubasaza mkabu. Kakati, tiyo kumu ukundu, inu kusipulimu koti, ati na aganza nekatulewe. Kwe gambari yeyo, amasa maguru. Simuogira kubine ichu chichitufu, ichiliyo gana mauli lika vila dara koti za Uganda. Abala mubade kuparlamenti mloza ya vunda, ne koti ya vunda, esinga nekabu yonjo, obu vundu. Maulide. Kakati nune dotuka kunsonga zetaka kuliko bajajezi batano. Kati Professor Mudola okufaku kwako redibu dene mufamili ngabuli. Okay, kakati chenja galo bagamba bana Uganda banange waluwa mauli gaba tupuereza wanu na bagamba na soka na bagamba prior before nti waliwo dokita erubaga eyajjanjaba dokita eyajjanjaba honalebo zake lwe basoko mukuba wano kansoke nsimbe wogundi lwe basoko mukuba waliwo dokita eyagenda najjanjaba honalebo zake ne Bobi Wine mujjukira gye yasokera dokito oyo Museveni ne bamunonyerezaako dokito oyo ne bamunonya ne bamuwa obutwa ne bamutta kakati wano we mungamba nti kubanga erubaga baklaiminga basinga bonna baklaiminga ne bagamba bannange ba doctor be batu deployingira situbategeera kumbe nga ba deployinga yo bantu ba SFC kubanga bakiziga nti lye dwaliro lyokale musigazza mu Kampala lye dwaliro lyokale musigazza mu ki lye musigazza mu Kampala wamajaka kabejja te webale gwe kungamba. So, chino sichipia webake ila kumacha. Ola alonga abantu beru waga mubadde mulaba ba doctors webaba letera. Nga siba na Uganda. Nga basima nyaba atuine banyaba nyaluanda webaba letera. Nga musirise. Nga musirise, musirise mwena mwena nga musirise. Kakati mulabe chigena masu. Case clinic mujimanyi baaji tuwala. Kampala International Hospital mujimanyi wogenda yo itse madagundi. So bana Uganda bannange we bakera ku macho ne bagamba nti nerubaga bajitu bajizinzeeko twabagamba. So mbadde nzira yo wano ne bagamba mbadde nzira yo ku musango guno. Njagala bana Uganda please kino njagala kukibagamba. Temu expecting a miracles muchi mu koti. Kino nkiddamu era njagala muntu nuzemo kamera zammwe bulungi nyonga musharinze video eno. Temu expecting a miracles mu koti abo bajaji pano yonanga be mwajira bye bonna bonna bakada ba Museveni bajaji abo bonna bonna be mwalabye bonna bayina ku making a sure nti basatisfying mukama wawe bye bino mawo bye yakugamba nti if you are paid to talk and act stupid you end up not having brains. Bana Uganda mwenna mwenna bali mu bife bya waguru mwe bajaji Winnie Dolo, jaji Alachi, jaji Chibita, jaji Butera. Oyo no Butera kwali. Butera oyo gwe mulaba. Butera ne bomubuza jajjawo omwe Uganda tamulina. Ate Butera ye inspect ye yadirira Winnie Dolo. Winnie Dolo kisajja kya tubakiteka ko ng'ekifaananyi. Naye ono Butera yabikola ki? To make matters worse, abantu bonna bonna be mulaba abajaji abaliko wakoko na bonna balina zi doctorate bani. Newe mugende mugugulinge profile yoyo Stella Alachi. Aina flat degree. Sichi wanti ne Shamimu ajirina, Shamimu Malende. Sichi wanti ne Mubiru na ya ajirina. Na ye oyo Alachi bamuteka yo because bagala akolechi. So bana Uganda bannange mbasaba. Don't expect miracles in the Supreme Court. Naye chenjagala okubaka kasa temugwamu manyi nti guli omusango bagu suspendinze fe we know. Twayingira mu kalulu ne tubagamba Bobi yabagamba nti akalulu akanji tekabbika.
abana Uganda mwakola omulimu gwa amaanyi ne mugenda ne mweregisteringa nze nali omu wano nga nvumirira okujjako Museveni n'akalulu nga besijja amaze tufumba kubanga ye besijja omulimu gwe baamuteerawo kutulimbalimba ne mwagenda in big numbers ne mweregisteringa ne muvotinga akalulu akangi mwalabye byavuddebo kibanga ng'obujja omukazi ekiwojjolo bannanga abasajja abali kuno ng'omukazi omulaba awujja ekiwojjolo n'agira bwe shwa n'akuyira bwe n'akugira bwe shwa naawe nawe n'ogenda okulaba nga tewetegeera okitegeera so ke kalulu kano ke twagira byabakama twamumalamu ekite byabakama n'atandika okuruleasinga figures imagine byabakama standing on a national TV n'obuuza munno are you sure about these results? We still have that video. Katibwe Judge Winyedolo, Judge Alachi, Judge Butera, Judge Chibita. If we bring up this evidence, when the Electoral Commission, that you claim that it's an independent Electoral Commission, chairman, refuting the results. He was reading the results when he was refuting. He asked, are you sure about these results? Are you kakati mweba judge? Because you are paid, nga mweba judge Winyedolo, you are paid, you judges as the Supreme Court. You are paid to talk and act stupid. That's why you are going to end up not recognizing this evidence. Mawo ya chitu tera wo mawo kubanga ne mawo na imo mula babamu sasuro kuogere vyo busiu. Chovola banga na yari awa ya samiri ya wa samirizi. So please don't expect miracles. Na ye, why are you doing this? Why are we doing this? Muyinza okwebuuza nti lwaki mugenda? Mwalaba ekyava mu Electoral Commission. Bobi Wine baali bamuganya okunominatinga ne tuyingira fe tuyingizaawo kifuba. Mu abantu ba Museveni abali kuno njagala kubagamba nti ne Museveni tugenda kumujjako by all means. Netuwe nominating, nebana tu nominating, netuja kubaloti paper, netu kuba akalulu, Museveni byabaka makati, nebo mubuza jari, obaji jari, let's hope he's still alive. No mubuza Museveni ya wangula na percentage chi, because byabaka ma, njaga la kukugamba, o chitege devulu unji Museveni nti, tolina woina nationwide internet connectivity, tojirina. Museveni, what is happening in Busia, you don't know it. Kakati go wali oli awo ngo tuddawo no kola assumption ne bakuwa results ezo that was an assumption kochitegera kakati bwe mwakedde ku macha mutaddewo internet ne bwe munajigula internet banna Uganda atenjagala okubagamba mwe banna Uganda abanda ba musigale ku VPN banna Uganda abanda ba musigale ku VPN ne wankubadde betu tawanya ku WhatsApp nga tubakubira ne tujja kubawerezanga audios mulekerawo please okubabba guno musoro gwa OTT tuline engeri je mugendo ku bypassinga temudda yo ku internet za Museveni mbega iride osegera mbega iride temudda yo ku internet za Museveni so tugenze tutambudde mpola tuvudde tuzze mu kalulu byabaka mabuliddwa figures up until lwakedde ku macha nasibamu ebikuntabye let's hope nti byabaka mauchali mulamu naye ngaffe betwakugamba twavayo wano ne Fred Rumbuye ne tukugamba nti at the end of the day bagenda kukutta mwe mwena mwena abayasamira wano mujja ne mutuvuma at the end of the day mwena mwena Museveni Museveni asobola n'okera ku macha ne yetema kakagere n'akalia Museveni akera kumacha na ata mwata mwalawe Natasha na amufumba mugundi na amulia. Museveni is a blood sucker. Kuchitegera. So, mwena mba gamba, nti mutegere ekintu kye mba gamba. Kakati tuzze mu Supreme Court. Ziri ensonga abiri momo kaga ze tuwawayo. Kati bana abasajja tubatadde ku minzani. Fetogenda kera kumacha kubanga Museveni omubuuza ekibuuzo nti kilo y'ebyoya ne kilo y'amayinja kyekisinga okuzitowa. Njagala kano mukasalemu. Museveni omubuuza n'aba followers be nti kilo y'ebyoya
oba kilo y'ebisubi ne kilo y'amayinja kye kisinga okuzitowa. Museveni n'atuula wansi n'agamba definitely the kilo of a stone, the kilo of a stone is very very heavy. Ne weerabira Museveni kilo, every kilogram is how many kilogram we were compromise. A kilo is a kilo, even if it's a kilo of fish, even if it's a kilo of whatever, it's a kilo. So njagala okugamba nti fe we know what is happening. Tuchimanyi mu Supreme Court tetuina kye tugenda kufuna yo. Bonna bagenda kusala in your favor. We know it very well. Era mujja kujja wano mungambe kojo omugezi wayogera ekintu ekyo. So bwe tunaamalaawo nga Bobby bwe yabagambye omusango gukomawo nga bannayuganda be mwakuba akalulu mu bungi kaakati what next Museveni mbagambye ye muntu gwokera ku machano mubuuza nti kilo y'ebyoya ne kilo y'amayinja kye kisinga okuzitowa n'akugamba nti kilo y'amayinja Uroku bala banti ya mainja goga zito wanyo. Nene atamanya nti kilo is a kilo. Chovola wa Museveni, a fool is a fool. Museveni goba kujia, jiba kujia. Ira nabala la waga manti. Ojo muntu mchalo, neto sobola muja mchalo. Chotebola muja mchalo. Ochitegera. So, fetuwa ze kukula bisa. Gomuna Uganda wena abadachai na faith mubantu abo. Then wokera kumachana ulira firimbi ngevuze. Kugamba bismillahirrahmanirrahim. So banange mzize okuba kola video eno mbagambe temugwamu manyi. We know why we went to the Supreme Court. Tumanyi lwaki twagenze mu Supreme Court. Okiwulira? Twagenda mu Supreme Court nga tumanyi lwaki twagenda yo. Okitegeera? Twagenda mu Supreme Court bana basajja tubagonde kubanga mujjukire nti the government, when the government staged the elections, there was a pandemic. And in the law, it says that when there is a pandemic, elections are supposed to be postponed. Museveni jukira ako kakasia zaka kavubuka gundi kasiaga mwenda kasiaga kiyapangisiza ku Sheraton yo bako Sheraton yo speaker yani ya kasiagireyo kakubuza Mr. President, are we going to have elections in such a moment? No gamba no. Nemukera ku macha Museveni nemugamba mugenda kubera wona scientific campaigns. Are you sure, Museveni, you got involved in scientific campaigns? Nena kugamba Museveni mu amendment ya mbabazi Supreme Court yeyo winyi doloko otuloko. Mwatekawo amendments 10. Nga one of them mugamba. Mwemuche na singo okugamba. Mugamba nti buli muntu yonna abeera ne presidential candidate. Ali allowed okubeera nga campaigning freely. Bobby Wine ya campaigning freely. Ali allowed okubeera nga visiting radios ne TVs. Bobby Wine mwamukiriza. Nga sometimes mwamu suza ako nebweru ebifana nyitubirina. State institutions Museveni. Imagine what by then. Although you were a sitting president. Na ye amateka kakugama nti. Tokirizi wakukoze sa office yo. Kubera ngo abusing abantu bo standing zenabo. You used your office. Gwesebo nobera ngo genda ku red carpet everywhere you used to go. So bino yana bena fe tugenda kubikuletera tubiletere bakadazi bo gwa bwakedde kumacha wasoka kuba meeting abajjaji abo noba meeting noba promising kibanga bwekera kumacha no meeting omukazi no promising definitely bo promising ze gulu nensi kati nga Valentine ejja. Valentine ejja kansubire nti abantu manyifa Valentine yatusukako. Era mu abakyala bali over 40 Valentine yabasukako. Zino Valentine muzirekere bana bali under 30. Muchitegera. So Museveni fe
tuchimanyi why we went to the Supreme Court. Twagala kukulabisa, bwe tumala okulabisa, then bannayuganda bakere ku macha bagambe. This is what we want. Neba na Uganda bannange, saagala kulwawo nnyo, njagala okubasaba. We have reached a critical moment. Tutuuse ku mukazi bw'oba oli okunongo ondaba eyazaalako. Tutuuse ekiseera w'okeera ku makya n'obanga ebisa bitandise okuluma. Omwana waffe tugenda kumuzaala after the Supreme Court. Naye omwana waffe ono New Uganda tumutegekedde watch. Baani abagenda okubeerawo nga batu officiatinga kubanga amagye gaffe bagatututteko. Amagye gaffe gonna gonna every day. Bannange mmwe njagala okubagamba muli wano naye temumanyi kigenda maaso. Abantu betulabako obulabi tunuulidde drone zokka naye bakugamba boda ziwamba abaana, ezo emmotoka eza buyonjo ziwamba abaana. Ate the most important thing Museveni bwe yali abagamba wano yabagamba nti ngenda kukurashinga akabinja ka Bobi Wine. Museveni n'akikola intentionally nabajja wano ne mbagamba n'akikola intentionally n'agamba kawo agenda kubeera ne justification kagambe Museveni nti yawangula Buganda na Eastern ne Museveni twamuwangula ne ja claiming okuva. Kakati ngayagala okukalinga out weno genocide ye. Such that nti singa n'okulonda kuddibwamu tugenda kubeera ng'amaanyi tetukyalina. Naye njagala mugende mugaane kuggwaamu maanyi. Gwakyali omulamu. Gwe bw'olaba drone, bw'olaba omuntu yenna yenna ng'akikwata omuntu n'abagambye vuvuzera ne firimbi. Nasuna hawa wa alaikum salaamu wa rahmatullah. Bannange temuggwaamu maanyi because intention ya Museveni okujja n'atugamba mbu twamuwangula mu Buganda ayina ensonga lwaki yakola ekintu ekyo. Najja wano ne nkibagamba lwakuba temukwata abamu bigambo byange bye mbagamba. There is a justification Museveni is going to bring up. Agenda kuba opressinga. Ate kino kiddayo ku mmwe bakansala okuva mu bakansala. Mbalaba we mugenda okukyalira Bobi Wine nga mwenna mwenna musanyuka. Now when it comes to getting involved, mula babana ba mubiru, mula babana ba nsubwa, ba chisegirinya. Bashiru simanyi wabulira wa. Muganda wange Hildamani simanyi waje mwabulira, mwe bakakembo mwenna mwenna. Muluta maguzi, chogere ke chintu ekyokubuza abantu. So muve, mwe muyinza okutu obutatukayona mu parliament, mwe ba member of parliament. Bebalo onda mwaba nupu. Muinza nobuta tukayo. Muinza obuta tukayo. So mujeba nange, muje tukwasaganye chintu chino. Musharinge video za fezi no. Muzitule wansi muziwulirize. Bwoboli mchiyumba teka mugundi earphones. O ulirize video eno maloku bile mama wo. Kubanga banange, chinechi wamba bantu batandikira kubana bafeba miaka 16. Batandikira kubana baffe bya maka 16. Uyo mwana Alan gwe bawambye kati ali erubaga ayina emyaka 2 mweji. Okisegera. So bannange okukaaba tekugenda kutuyamba. Bw'oba oyina solution jangu mu inbox yange. Bw'oba oyina omuntu yenna yenna gw'omanyi nga participating mu bintu bino ebyokubba. Nabaga ebyokutta abantu, ebyokuwamba abantu. Twabagambye twataddewo miliyoni 10. Kino njagala kukibagamba bw'oba otuwa information eridinga ku muntu oyo oba bbaawo oba akuwujja ekiwojjolo oba mukwano gwo ng'owulira ajja n'atandika okwogera ebintu ebyo kati nga waliwo omwana kubamu ku basojazi baffe ali emakindi baraks bamukubye ne bamutta. Omusajja yazze omusirikale ng'ayogera ng'agamba mukazi we. Abakazi mumanyi bwe mukwata abasajja bano nga babawujja ebiwojjolo mumanyi bwe mubakabirira. Abakazi abaganda omanyi mumanyi okukaaba bulungi. Mumakabirire ng'omulimba, ng'omulimba nga bw'omwagala ennyo, ng'omubuuza munnange ani ebintu bino. Okyuse n'eddoboozi, okyuse gundi. Omuggyemu information eyo
weje mu inbox yange nze nza withholding information iyo milioni zo 10 njazi kusindikira kino nkibagamba twagala okumanya wezi fakinga twagala okumanya ani abasindika mu abantu suwereza bawereza bifananye bibi ku Fred bi yawereza namwe mumanye kirabo cha mwachifuna so fukuno mulimo Bobby yatugamba nti bobera samoya we fule another Bobby Wine. Nze wembera ku page yange wano ne ba followers bange mwe mbera another Bobby Wine. Ate nange ndi wano mu diaspora. Ngenda ku making sure kino kigenda mwe rimwe abali mu diaspora. Abantu be Boston. Bobo ndabanga oli Boston, abantu be Boston banange. Abantu abasinga bali awe wamwe. Ono Judge Stella Alachi aina abana be bali awo. Ushuhulila. Abantu abasinga bali awo. Abantu be Boston. Abantu be Canada. Abana ba Muhoozi bali awe Canada. Ushitegira. So please mbasaba mwena mwena. Agali awamu gegagendo okulume nyama. We have gone this far. Museveni yali atachimanyi tugenda kubeera wo. Atemo chimanyo omuntu gwe tudiringa naye is a blood sucker. Museveni tawulira buzibu. Simanyi Fred yanga ye Fred ye yatugamba sikina ako buchinti yatta kitaawe. Sikina ako bukakafu. Nebo abanga tudiringa no omuntu yatta tatawe. Kakati. So bantu nange mujje wo muzanyo. Otsegera gobobo ino omuntu gwomanyi bobo ina information yonna jangu tu compiling information tuline jeri ya ferija kuba diringa nabo tuline je eria ferige enda kudiringa nabo wano mu diaspora njagala okukugamba kino chonchi kugamba confront ko jo mugezi ngo wagira mu 7 at your own risk ate wano nzinyira bako jo mugezi nga 10 E South Africa ninayo bakojjo mugezi ate simanyi bameka. Kubanga mu 7 njagala okugamba ekintu kino be kinachitwala worldwide. We have cried to the international community. They are just keeping a blind eye. Ugandans are being killed every now and then. You guys are just there. Mulimu ze air conditioned. Muja mchari de Bobby Wine. Mwiba ambasada wa EU mwacha. Ne every day Ugandans. I know. Temusobola kuingira mu domestic gundi. Internal politics. Neye, when it goes, when the worse, when the going gets tough, when the going gets tough, mwena mwena abantu ba Museveni mwena. Mpozi tetumanyenga muva Uganda. Njagala okubagamba, this is a plain, nebe muna akola mutya. Njagala okubagamba ateno mu diaspora mula babwe mba mutambula mama jana ti wajjawane waffe Ireland nga toyina yadde ne mundu neji kubanga wane waffe tewabera na mundu nenkutunulira nenga wallahi nakujukira bwe nakutunulira nenkutunulira nengamba inna lillahi yono omukazi abonyaabonya abantu nenkutunulira ngo ina naba wala baba ba SF7 omanya ba bodyguard baba singo kutambulira oyina nako ka bodyguard ka kampi yako kenda baka kasajja ako akampi yako. Uchitegele. So, njakalo kugamba. Nti mama janati. Ebintu bino you can never, never, never. Atenga guomu za de. Wandiba dewe kubamu. Mama janati Museveni kamalize vidieno. Nze nkuita mama. Because you are a mother. Nga mama anga wealumu ebisa na azala. Nawe wealumu ebisa. Jukire bangali wamala. Ngatola ba Museveni, ngolye Sweden, mumuzira gwe Sweden, remember that time. Nekati otude Uganda. Mulina this excuses mbu temumanyi what is going on. Temumanyi what is going on. Mumanyi what is going on. Bucha mama janati Museveni nebakera kumacha Natasha nebamujamu olwala. Bucha mama janati Museveni nebakera kumacha Natasha nebamusalamu ebbere. How are you going to feel?
leave alone your husband because him is a blood sucker. Omwanyi bulungi nawe. Naye butya ne bakera ku macha n'owulira nti Natasha oba Diana bamusazeeko ebbeere. Oba Diana bamukubye nga sikazi ze bakuba abaana abo ne obalaba bonna bonna. Mwabamwe mubasiigana muzigo. Batya abazzukulu baabo batabani ba gundi oyo balwaba ogwo ne bajja maaso go. Ajja maaso go olaba agwa bugwi wansi n'atagira n'akaaba n'omukira bw'oti n'ogamba oh sorry sorry oh it will be okay. How about ng'omwana bamukubye bukubi sasi. Mama Janet, I want you to think like a mother. Diana, I want you to think like a mother because Diana waliogenze no sindi kwa mwana. We don't want to put you guys in our mouth simply because singwa kubama nyaga mwega pronouncing babulu unji. No! Netu agala mubere muna hakobu untu. Muhozi jukiro lunaku. Mwana wakutesa weyaja na kugama anti azade. How did you feel? You were happy. But now that happiness you destroyed ngokube simu no government eliminate that one. Muhozi, come on. It doesn't mean that being an army officer. It doesn't mean that being with those stars and everything. Muhozi ogenda kuvunda pakere ku machaba bajeyaka skeleton ngateka ina ya destinage. Muhozi, one of the good days wofa no sigale na kubiri. Sigwe wanyomwenge, ogenda kuvunda, owunye. Oshitagera. So please, we are addressing you guys, not to senti tubagala nyo. Because tusuwira, timukiso kolokera kumachane mudamu akobu untu. You guys have been evil for the last 40 years. Muse abantu ni one of the good days mukere ku machamu gambe enseno te kungulwa Museveni mujukire nga abahutu bababonya abonye Rwanda abahutu nga babatta ni mujukire Museveni e time yatuka na abahutu ne bagenda ate what makes these things gundi, nti muzze mukozeseza advantage yokuba mwava yavuwaza abantu baffe. Abantu baffe bakola ebintu bino wallahi not to senti baagala. Ne because they are looking for survival. Bannange tuwogedde nammwe ebbanga liweze. Mututaddeko sente mpitirivu nti mwagala kututta. Ne mugenda kututta amazima ga Katonda mugulu ne bwe munatta kojjo mugezi. Ne munatta Fred Rumbuye, nebe munatani, kankubulire, nebe munatta Uganda yonna, ettaka ligenda kutumira, lisigale nga likyakola ki. Nebe munatwala eyo Uganda yonna yonna ne muddira buli kimu kyonna kyonna kyonna, ne babawa ne Dubai, ne babawa ne Paris, ne babawa na ki, at the end of the day, temugenda kukera kumacha mubere appreciative, never. You are not going to be appreciative. You are not going to be appreciative. Temugenda kera kumacha mukere kumacha mugambe nti okay, ah, alhamdulillah tukuse. No, mumulia ni musigalanga mucha ine njala. Museveni njagala okukugamba nti kino ekintu kyoliko Uganda eringanga omuwala ng'alabika bulungi. Ainzo kulia sentezo, na kulia, na yogendo kutugu okumu ujechi wajolo. Oinzo kusanganga nabukalu, oinzo kusanganga ngainaka keje, oinzo kusanganga ngaine bintu bingi. Era nabagamba mwemwe na mwena balikuwa na bandaba. Bula banga umusajia kujize chwajolo na atakomao, ngoma nyanti. Tia inache ya faida jia kolachi. Ensite kungulua. Ensito sobola kujikungula. Bajajabo Museveni jukira bonna bazikirira. Nawe this is what you want. Uyagala kukuzikirira buzikirizi. Bano bonna bazukulu bo bodukisiza nti wadusize Canada. Bonna we're gonna find them. We will find them. We're gonna find them. So bana Uganda, this silent genocide. Mwema sobolo kwelu anako. Tosubi ranti mayega agenda kuru anako. Tosubi ranti pasta agenda kuru anako. Tosubi ranti
omuwali mu agenda kulwanako no gwe werwanako ngate mukozi omulimu ogwawamu. So please mubere kuchi mubere kuchitufu. Please maliriza ngamba gamba bobo ina information yonna Aisha Ntanga wabulira wa mwanyina zenga. Aisha Ntanga wabulira wa mukwano ngandu dokuliza bobera na information yonna etubulira zi drone zino zonna. Please janguwe wangulire sente oyo sejusa mumuveko aliye yaunya neyo simanyo baunya na bichi mumuveko bona bona bajja wano ne makola chine balekana. So bana Uganda, please Museveni mwakede kumachaka agambye mbu aguddewo internet musigale ku VPN zamwe. So mbagala nnyo mbagalira ddala msharinge video yange eno mulinde ncha naye mbagambye don't expect miracles. Fecho kola tuchimanyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.